Ngogera ngo obudde bulungi noga lero kansike paani. Noga ti kansinge paani. Mm. Naka ni amasasi gafuluma nga wano ekiriowa. Lola benjota bweyaka. Mubanga. Masuko kasozi. Lola okola ba wano wajira ba wa. Bweyaka. Nga kakati tuli kusiko kusozi kusozi kusozi. Kati tuli. Aba siruka le bodoba yiso kabala. No muntu baye kisaba busabi ndisagala tekeddemu. Kino kyo kyali kizibu ebyo. Toyagala lutalo luddemu. Kubanga abantu babonabona nnyo n'otuuka omwana okumusuula eri nga tukyamusobola. Noga omwana wuuyo nange kandaage lwange. Ekyo. Kakati nakakawa. Njagala twogereko ku nsonga y'abaana aba ennaku zino abantu bazaala abalongo. Naye buli omu zino basiriikiriddemu. Basiriikiriddemu. N'abasatu. N'abasatu nabo kati basiriikiriddemu. Ye waayo okuzaala abalongo kiva ku ki? Nze ekibagi. Waliwo abagamba nti omuntu azaala abalongo aba alina okuba n'amaanyi nga wamaanyi nnyo. Zawange nabazaalira awo awolabaawo ogenda okutuuka ku nnyumba eri mukyalo we nabazaalira. Wabazaalira. Naye nga baze yali wali emitala w'ekongo. Sooka tubuliremu embeera olwo zadde abalongo ki ekyaliwo awo? Essanyu? Ng'osanyukako eba oli kyali ku bizibu byo ng'ogati esanyuka. Ebizibu olwo bikubaawa nakakaawa naawe olimba oba oli bulungi oba toli bulungi olwo omwami akutuukako atya awo zadde babiri atuuka wa ati era oluzaala gaba kutwala eri eri balo abimba ku buti waggulu ng'alagirira zadde abalongo. Olwo alangirira olwo ategeeza baani? Ab'okukyalo. Ab'okukyalo. Oba bakadde be baba bali kumpi. Ng'alangirira. Tibanange. Ng'ageza dda abalongo. Nakakaawa akubyewo babiri. Kale kyekyo. Kati bwe bamaliriza batandise okute. Nga mudda waka. Nga mudda ewaka. Gwe omukyalo kyali wammwe waka. Awaka. Kati era bw'obazaala ng'ogende w'abalongo. Otambulirawo n'ogende w'abalongo. Era bakutwala. Lwaki tosigala eno n'okuzaala? Ate abaana baliko kitaabwe gw'obaliraako emikolo gye. Abaana baliko kitaabwe ate lwaki obeera gwe obeesibako? Era babeera kumpi kitaabwe. N'obamutwalira? Ne bagenda ogenda nabo. Kakati gwe ababo mwabamala nga mu kiddugabo bamwabatwala mu kyaki? Twabamala mu kiganda. Wamaawa awo kyekisinga obukulu. Emikolo egyo bagiteekateeka batya? Emikolo? Webaba bagiteekateeka. Ogula enkoko ezi. Bbiri. Webabeera abawala ogula enkoko enkazi ezi. Bbiri. Webabeera abalenzi omulenzi omuwala n'omulenzi ogula enkoko enkazi n'ensajja. N'ensajja. Ne olyoka bagira ki? Babiteekateeka. Ne bagira gye bajjapo ennimi basiba. Ne basiba abaana. Mu buliira bw'abaana. Obuliira bwe buba bwabula. Nakakaawa obuliira nga tebukuumika. Nga bamaze emyaka emeka. Baba bamaze ebyo olina okukakuuma. Bwe kabula olwo biba biganye. Sibigaana. Babafuuyira. Okufuuyira otegeeza ki? Okufuuyira bwe bateeka olubugo bwe bati. Wansi. Wansi ekiro baadiyimba ennyimba ez'abalongo. Akasooka ku lubugo kebakwata. Oba kawuka. Oba ekyodda kebakwata ne basiba mu lubugo. Ng'oyo ye mulongo. Nga basiba ng'embutu evuga. Ne kuba b'embutu yavuga. Yavuga. Obulayi bwa taata ttivi omulungi nyongera okwebaza okubeera nti otulanze saalongolesebwa pulogulaamu enkulu ze olunaku lwa Sande saa ziri munaana we zinawera saa mwenda. Babalira mu 14 wali naye baana bange bafuna ssente mpitirivu. Abaliwa? Mu 14 wali. Nga buli ajja ayowa buyiyi. Nga buli omu ateekawo butesi nsimbi. Ssente. Era abaana bange baali bagala. Olw'ebiseera ebyo walina emyaka ng'emeka? Ndowooza nga giwera abiri. Egyali nga abiri. Awo myaka abiri n'ozaala abalongo.
nga wali wa manyi na kakawa kati olowooza akati abazaale bakati omwana wa myaka 13 12 nga azaala kale kale newunye ki awoolaba nabe twabeera wano n'ekitango ono tewaamera kkobe naye oluvannyuma ennyo lyereeta lyokka ekkobe liri awo oyo mwana yalitemye yalimalawo n'ekitungulu kino kibalya ng'amatungulu nakyo nekimeramu olaba bwe bayiwa omusenyu nakyo nekijjawo era bali bakiryakama amatungulu oli wakobe nakakawa bwetyo kitundu kyakubiri tukomyewo tutambula mpolampola ndine nakakawa nakakawa yeddira kkobe tutunuulidde ebintu bingi tunyumya emboozi mpanvu oba oli awo emu oyinza okuba badde togiwulirangako kaakati ofunye omukisa olwaleero gitwale giwulirire ddala ogambye ekkobe ekkobe ekozi balirya balirya wali oliriddeko ate nze mba ndirya ndifwako oli yo wamma kuziri bwoba weddira endigo oyinza okugirya ate nange neeyogeza nnyo oba weddira empeewo oyinza okugirya n'empeewo zajjangako awoba ku malaala awo empeewo ye ebikyago ngogoloko kikyago ozisanga waawo zeebuusa ziti zeebuusa awo ziza okulabako bajjajja baabo empeewo empeewo nga tebaziyigga kati zikyalabika Ha. Yada kati mayumba kati wano lina mu kibuga. Tuli mu kibuga. Tuli mu kibuga kati. Tuli mu kibuga. Kwanda ba mayumba wenaga kwetulude. Wano nze ndalinga mu nsiko wano. Nga weli. Nge emuliraano gwe guli. Ate bange eriiga era yeri omuliraano. Nga wano nansi nsiko. Wano nsiko. Abantu abamu bafudde baweddewo. Kale lwaki obusolo tebwegazanya wali omusajja mutu ow'empeewo nga n'abutega nnyo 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 n'abutoba obuweewo obulya muwogo engabi embizi naye omusajja yafa nga bamuzimbisa okugulu bwe kuti abaalingangamu kubanga atega ali ebinyirira ennimiro simanyi olya ennyama njirya nyama ki esinga okuwoomera nyama yaki esinga okuwoomera Ndiya nti n'eyembuzi njirya n'eyembuzi njirya ate n'ennyama yeeno ensolo endala eno yo sijirya eyembizi togyagalira ddala sijiryangako eyo naye ng'ogiwulira bagirya ye nanga wano nali nzirunda nalunda embuzi nenunda ente nenunda embizi era nga mbirunda wano ogenze n'oyogera ku b'empeewo ab'empeewo si be bannannyini jjinja liri waggulu wayo jjinja eryo baliyita batya kungu mukyala waabwe yali wano nampi kungu kyeki kungu kyeki lyejjinja nti gwe buziro gwabwera ddene nnyo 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 naye mbu balyonoonye batya mbu balikolamu bye batasaana ogambye mukyala waabwe yaliwa ali wano bamuyita nampyangule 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 yaani ye mukakungu waliwo ki awo awali nampyangule waliwo ki luzi yadamu amazzi oluzzi ye mukyala ejjinja ye mwami naye oba lwaki omwami yaaba omugumu buli ssaawa ati kubanga gwe nannyini gwe nannyini oluzzi baluyita batya nampyangule era lwali lwa mugaso nnyo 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 nga bantu babawa dembaane na wanawa ng'oli aleeta asaba mukisa ng'ateekawo kyateekawa ssente oba nkoko oba mbuzi gwobojja n'asaba omukisa ng'otwala oba zisiba ssente ng'essente otoolako z'otoola ng'eddala otwala nga tewali mukisa era bantu batwalangako nnyo n'enkoko ogisangawo gwagiguukiriddeko ng'oyoola ng'otwala ng'olunda tewali mutawaana nayeatefa lukulufumba munampyangule totyabawo luku tiruli wala nnyo naye akati baaluzimbako n'amayumba gonna luli awo ani yalutunda awo oludda awo waliwo omuti baluyita kanaamala era baawo be baalusala kanaamala gwali mutiki muvule
Haa, nga baguita kanamale. Eee, kanamale sanja. Kanamale sanja. Era bampeo. Kati abagu salabachi, bachikachi. Abagu salabakobe. Ate bakobe bati ya bampeo. Bampeo wewari sala. Era na wasale mitieri. Nampi angule. Bampeo. Na hendo za kati? Kali nga kakebi sota angabwe jiti. Jibela jiti. Kulio usena nga kati wewe. Nojisaga nga jiri jiti. Bagu sala jiraziwa. Bagu sala miti. Omutio gusala. Misota jari jiraziwa. Nanti. Tejugu tewa tejugwa. Jagwa ni. Jaka nukufa jafa. Lewa bago genda kulu zingo. Gisanga jiti kuhusiko. Nga tijina cheji kukola. Na hendo za baba sala miti ya jibale kakati babo. Na wana. Okakati oyo uwali. Bwaba nga tosenanga yo. Ogenda ogenda n'oluyina. Ng'osiba mu kiwoto. Nasangule muka kungu. Kali katono ne kafuuka eddene. Olimala emyaka emeka. Olubi wedde ebibyo. Bw'oba togendangako ku luzzi olwo. Nga tosenanga. Olina okwesiba mu kiwoto oluyina. Otyo oluyina. N'ozina amazina. Olwo gazina oyimba otya? Nti nampya guli muka kungu. Kali katono ne kafuuka eddene. Nampya gule yagejja bugezi yali mutono. Naye nga lulina ensula ezo. Satu. Naye nga ziringa pipe. Mazzi gafuwa bufuuyi gati. Nga niwoja emisana, niwoja ekiro. Amazzi gaalwo nga gaba malungi. So ng'ende ebisaaniiko bingi bigwamu naye nga togazuulamu moze. Kati oluzzi olwo amazzi agavaamu gali gatya? Essaawa eno. Nde sikyamanyi. Tomanyi na bifaayo. Kyandwala. Sikyamanyi byonna bifaayo. Bw'oba luzimbako dda amayumba. Bwe mpulira. Kati. N'erya ekkungu. Era lye yali oluzzi. N'eryato. Ery'omwenge era nalye lyekola bwe liti ng'eryato ge baagiranga agasogola omwenge. Naye byonna kaakati byonna byayonooneka. Babyonoonye mbu ate basazeesazeeyo nnyo emiti gyonna gyonna ne bagisalaasala obulidde kate yaliko emiti gye gyonna gyonna. Kuliko oluggi waliwo defumbiro. Jinja nalyo bwe liti ddene bwe liti. Liriko amasiga aga. Era bw'ogenda ng'omenya obuti obuti ng'osonsekamu. Osonsekamu. Mulimu ki? Mufumbiro. Kati nampyangula atajja atya abeere eno ng'ate kungu ali eri. Anti omukyala oli omwami yabusindika eno. Yamugamba genda obeereko eyo. Ate ono nampye gundi kungu. Ye yasindika mikadde ng'amuyiseemu. Amusinziza n'agamba nti ng'omwana gwe nazaala gw'oba onsinziza. Okumusindika emigadde era nalyo lyaliyera liti. Eri emigadde? Naye likyali eryo. Oba baali asaabu. Liyinza okuba lyakola dakolansi. N'eryo bafumye nnyo naye bwe bali lyasa. Eryo? Aliyasa kungu? Aliyasa kungu kana mujjutuka? Bali beerawo. Nze nkyo kikakasa. Aliyasa kungu. Lyaggaliramu abaana. Baali babaleese kujjira kulambula. Bwe liti ne baggaliramu ne liggaliramu era bw'oliraba bwe liti. Omulyango bwe gutira erizibu. Ne libasaanikira. Ne libasaanikira ne bafiiramu. Era bw'ogenda okyokintu okiraba bulabi. Ate kati oyagala naye ngendeyo linzigalire. Ate kakati nakakaawa. Onkooye amangu ago nakakaawa. Gwaba tannaba kugiramu. Manyi nti oba nina akabi. Kigaanira yabeerako. Ndowooza era mmwe temwamuwulira mwali mukyalina bato oba temunnazaalyo. Yabeera e Luzira ne bamusiba bakeeranga enkya ogenda okuggulawo bagende balaba omusibe nga oluggi lweggudde. Tifagati onago yeggula atya wetusibidde. Kigaanira najja ku kungu okwo. Naye ng'enviiri zikoma kuno. Naye mubulinire byonna kani bwe biti. N'olinnya n'ogenda waggulu kuti kale lyali liganya okulikuba ebifaananyi. Nga tebakkiriza kukuba bifaananyi. Nga tebikkiriza kyera tebikwata. Olengera wa Busoga, olengera wa muli mu nsi yonna yonna ng'ogenda ogirengera. Naye nga teryagala kulitwalamu. Naye ng'omuntu osobola okulinnya n'otuukayo waggulu. Olinnya amayinja bwe gati.
wakati. Nienda uzakati gaziba. Bweri kusani kirira wagulwe. Yali ebyo tiriri na neye. Tiriri manye fujo liawe. Ngolinya wagulu. Ngogendo laba uli wamu. Neye wali liasa. Sema ye. Beba, elaka kakati fe. Feka satu balabudde wama na kakawa. Feka satu balabudde. Kakati bo. Matuga wa doto mwa mwili la. Kadi boka baliasi. Matiganga ya ya baba wachaji na ya bakola konyo. Nga ya bakola konyo matuga yo. Abachaji na baba wachaji. Abachaji na nabu bala vikava. Baina bi obu wangwa bi abu. Kwa hivu mtu wata ina bu wangwa. Kwa nebi amani. Kubebi ya febabi yono na nebi silika. Ne ya tena boba li nebi ya uwe. Denga bafwa nyo. Bafwa. Bafwa nyo. Bafwa nyo. Nene wali panka ni wali asa. Ela batu gamba wa mpere ilu wawo. Bari bako lulu gudolu na lugende zirobu. Umuchai na naya galo kusugulo umuvule mpere ilu wawo. Mbuna agwe dalu. Umuvule negule merawo. Ne byabo wangu ababiononye babiononye nyoro za chiche chisinzo byonona anti bana abadze mu rubanyu abazobuzi obugamba bagala sente feta kobawo wano mu kugira mu kudanga Museveni akomye abasajja babwa jindi lukungiri lukungiri na basirukali abe police ne bajjano batusomeseza mwezi mulamba ne bagandi banange tuzze kubasomesa awo isanga tembugezane mwete maka imitine mujimalawo fwetabulide batusomeseza mwezi mulamba ngatukera ntya ne tugende iki temuteme miti tibuteme miti yokujeba lako tibuteme miti yokujeba lako kubamje kusanga imiti we atefu abagale dakali Twagala sente muti munene muterevu guli mwembawo bache tugutema netu netu bako byetukola batusobesa gada be police kwebali oshuhuli abawulira ne bawulira ne ebintu bye tubate byenye miti ejo buwangu yela bulira wono mulale esingo na baji temane yena ye tibyali byiti byabi babirungi tibyabala babirungi bagala sente Atena era n'abasayansi banafu abasayansi nabo bakugamba oyina okubeera mu miti ozikofuna empewo ey'obulamu kati kitegeeza tuwewuunye babeeranga lubaga kyokka lubaga n'olabanga abazungu babwawa namirembe nsabya ne badda ku nankali eyo ku bbeeti ya lubaga tebasuula baagala mpewo mpewo banoonya mpewo ye banoonya mpewo okiwuli naye bw'ogenda mu Kampala emiti bingi basimba emiyembe era miyembe gyegisinga omuobungi egyebibala egyebibala naye nene waffe tekyali buli muti gwetya buli muti gweteba buli muti gweteba buli muti gweteba buli muti anti bantu balooza bwe banaatema emiti nga bafuna ssente Yeye kagati nakakawa mwebisera bya mwatu ndanga kuchine mubera u. Tuli mange biri. Kubanga kati guno mulembe batunda kutaka batunda kumiti. Ebyo twabiridanga. Kwebyo twabiridanga abantu titwagalina. Muli mamere ne mulya. Tunda yero otunze butunzi ngo tunda ko kuzeru vanyuma nyo. Eki unti ugundi atunda. Naye nga balima bulimi mmere olya n'omwana w'alya naye kakati bikyali luddawa nabadde ndaba omanyi nti batandise ottema enkoko mu katale tikatukuguzeyo kiro y'enkoko obadde okima okutema muki enkoko enkoko bagitunda mu kiro kati Nujanoka mumpeyo kuota yenkoko. Obadde okimanyi? Ye mabegako erinnya omukazi ali enkoko. Gatagirya. Eto kyali kyabuwangu ago omukazi tali enkoko. Simanyi gwe kati ogirya. Ne kati njirya olw'obulwadde era njirisizza bulwadde buno.
I'm going to go to the house. Why? Nakakawa. We were very young of a fumble. A church asking Uncle Cusanusa, Obukuniza. Yanga, Gabri Mai no Nakurui, Tiderua Nakakawa. Sunday. Sunday, Yaringa, you. Sunday, man, Sunday number. Hey, Nga, Bakuen Nakum Samvu. Tizino Zanakawa. Laya Fumba, Laya College. Bulichim, Ticha Soboka. Tichi Soboka, calling Yanga, what he had told you, Lokoma, Jamu, Mujao. Mujao. Nakakawa. Iyo mu ruzungu ba roza yani. Anti bali itali roza. Yerozi. Balozi bonna tubabuziza ko nnyo balozi bonna bali eyo. Mbale simenti roza yerozi. Yerozi bali tamakone bali italozi nenga wamuli yeroza. Yeroza. Walwa abakadebe nali manyi ngomu ye mada ngomu ye roza. Kali simenti roza. Rozi ye roza. Magenda bali remako. Kati ani yakutuma amanyago. Eh? Amanyaga ni aga kutuma. Muko ayantu mamanya. Musosodoti atano. Ngamba line lya nakakawa. Kitange yali ntumba ngachi ali. Olwa kutute wabali kutume. Yali kutumirawo ba aina bakulu be yakuwa ne baganti. Kati na bali ntuma. Ndinakula mwini intadiko kusobu misome joko ya oye joko jira. Joko ya tulira. Kubanga mzisaso maganti ndia jira chine ya tulira. Ni maloku guso mani wambatiza. Haa wambatiza ndi muto. Kubanga mange yali wampeta. Hey. Kawakati omanyedo mkazo uwe mpeta. Wadene mkikuli sitayo. Miezi eji. Ebiri. Nipambatiza. Kubanga ukwata umana kajira. Kwa mtu wabikuwata wabake na kumbatiza wabikuwa. Habitakula. Habitakula. Bagaluna achari omunafu. Kutusa lwe dhatsobu edhakulu. Nezi ya tulira. Nezi vejo kwe ya tulira. Nabubo nanzi sirina vana ata ya tulira. Wadi wadi ya wadi sirina kubu siramu. Siramu samufuna. Na mufuna. Na yeye si ingati sisi ya kwa ataganyako.
Naye abaana bange bonna basomye emisomo egy'okweyatulira. Egy'okweyatulira. Ne basigala nga batuufu. Kaakati nakakaawa. Njagala osiibule abatulaba. Otumire n'abantu b'oyagala kati siibula. Yogera ebigambo ebisembayo ku pulogulaamu eno. Siibula. Bannange. Kale bannange mbasiibudde abazze okuwuliriza, abazze okukola ki. Kakati mutege maaso. Yemba mutega. Kale. Kale ete. Mubanda bire bonna. Kale. Naffe nga Delta TV twagala okwebaza Nakakaawa. Webala akadde k'otuwadde. Webale na kuma mutindo, akaviri tukalaba ka mulembe, kagomesi ka mulembe, webale nnyo webalire ddala. Abalungi abatulaba. Byonna bya mulembe. Neekolera emirimu gyo. Kale. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala, emboozi tebankadde, mukkirize tukome wano nze Ssaalongo Lusiba. Olunaku olwaleero bwetu bwe tufaananye mu pulogulaamu enkuluze mukkirize tujja kuddingana Sande ejja ng'ate tunyumya emboozi ndala nnyo. Bw'atyo Nakakaawa bw'afaananye tusinzidde wano e Bugulube Erosene etwalibwa omusumba Ssekabira ate nga tuli mu division ey'eggombe. Omuluka guno ndoza gwe bayita ogw'essanga. Tusinzidde Ssanga mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera nti mbadde mutula. Kati nyinza n'okugamba. Bakyabagira mbuuza nnyo w'omuluka simumanyi kunonze kati. Simumanyi mbuuza nnyo. Owomuluka kasita owulidde vaayo gy'oli ojje weeyanjule wa Nakakaawa. Nga bubuuza. Tomutegeera. Simumanyi. Tomumanyi. Kale jamwe. Ennaku ezaabingangawo ennaku mu Ssande. Olunaku olwokuna lwabanga lwakukiika. Kubuluka. Ne kugombolola. Ne Kasangati. Ennaku ezo nga zo zimanyiddwa kubanga buli muntu alina okubeera mu kitundu amanyi abantu bwe bafaanana. Naye wala solowooza ayinza okutambula n'amanyi abantu bwe bafaanana. Tasobola. Bannange mweraba. Mpaka watali ssente. Akiriko ssente ekyayanguwa. Ekyayanguwa. Naye ng'ekitawuluzi tekibula wa muluka. Tekibula wa muluka. Ng'obuvunaanyizibwa. Gavumenti erina okuzimba. Ekitawuluzi ekibeera ku mbuga y'owoomuluka. Y'owoomuluka. Kubanga bavaamu ebintu ebisobye byonna byonna. Ne biggwera awo. Ne biggwera awo. Oba byeyogera ng'owoomuluka abyogerayo. Ng'abyogerayo. Naye kakati bikyaliwo. Tebikyaliwo. Bannaye mweraba katuberekereze Nakakaawa ensala beetabuse. Tulina galaale nga buliri bwa mbwa. Kale. Mukkirize katuberekereze njagala okwebaza kyeyonenuwa ku kamera njagala okwebaza ennyo selekita Haman mu control room n'abalala bonna abalafu bano okulaba nga pulogulaamu eno etambula nze Ssaalongo Lusiba mubeere bulungi mweraba.